Gavumenti etegeeza nga buli muntekateka okufunira bannayuganda 12,000 abali Dubai wabanabala 13,000 abali Saudi Arabia baggyibwa ku paasipooti zaabwe oluvannyuma lw'okukusa ne batwalibwa eyo bikakasiddwa minisita ekikula ky'abantu Betty Amonge ng'ategeeza nti abaana bangi abakusibwa bakama baabwe bwe bajja ku paasipooti olw'okwagala okubakuumira eyo Amonge ategeeza nti omuntu yenna kasitaba nga talina musango yaza bakumufunira paasipooti akomezi bw'okuno. Just as I was here, I was contemplating about around 20 girls who are supposed to go to the immigration center in Al Hawir in Dubai to facilitate their coming, but all of them do not have their passport. So now we are processing their passport, and once the passport are processed, they will be coming back. Okwogera nadyo mu kusaba okulaba ng'emize gy'okukusa abaana girinnyibwa ku nfeete. Okusaba kuteekeddwa bannaddiini ab'enjawulo era Ssaabasumba w'essaza ery'eggulu John Baptist Odama y'akulembeddemu. Odama ategeeza n'okusera kuliba ne wano wennyini ng'abaana bangi bakusiba okuva e Karamoja okuleetebwa e Kampala. Commercial sexual exploitation and street begging. Young girls and women are targeted for domestic sex trafficking. Agamba nti kisinga okukwasa ennaku kwe kuba nti bakigudde mu gavana bakozesebwa obwamalaaya ekintu kyavumiridde. Ategeezezza nti kino okusinga kiva ku nkola y'okusomesa ng'abaana banoonya emirimu okusinga abagitandikawo. Young boys and girls are the most vulnerable to internal, vulnerable to transnational trafficking. Yakulira ekibiina ekigatta abasomesa b'okuli mu ggwanga Joshua leero ategeezezza ng'obuli obunafu bwa gavumenti ne bannaddiini bakiremedde okulungamya n'okubalwa nansi ku bikolwa bino. Abaana bali bakusiddwa batotodde engeri gye batwalibwamu. Ebwe bijjidde nga minisita w'ekisikirize ow'ensonga z'ebweru n'omubaka wa Kyaddondo East Nkunyingi Muwada naye atangazizza ku ebyo yalaba e Buwarabu gye yasanga bannayuganda. Okulwana namuli batuuzizza ku Palamenti ategeezezza nti yafunye omukisa ogenda e Buwarabu naddala Dubai n'anoonyera ekituufu ekiri ku bannayuganda nga yalambudde ebifo ebiwerako gye bakolera wamu n'amakomera gye baba basibira. Ne meeting ambassador wa Uganda mu UAE ne mubuuza era naye ku nsonga y'emu ambuulire ku status y'okuzza bannayuganda abali mu kkomera abangi ennyo abangi ennyo nzuuno ng'ali ku embasi naye naŋŋamba talina funa kiwandiiko kyonna mu butongole. Ono atuze n'okulaga ebifaananyi bwe yasula ku nguudo z'e Dubai nga lumu ne bannayuganda abaasiranira eyo. Kino Muwada asabye wawe okwongera okunoonyereza okumala ku nsonga za bannayuganda bano. Bwe nabakyalira mu kkomera eggwanga erya Kenya n'eggwanga erya Ghana bo bantegeeza nti baakimya abantu baabwe. Uganda erina ennyonyi naye tukwata abaana ate abalina okukola tuli batwala mu Bawalabu bakole obuddu ate abakaddiye betuyoleka mu Uganda kikye tusuubira mu Uganda ngaffe abannayuganda wadde batwagala kuachivinga vision 2040 vision 2040 ejja tuuka nga tulinawo bakaddi bali okukola ki be bali ozimba Uganda.